waliwo akataleke ka King waliwo obadde mu kuwa freestyle waliwo abaatya beebaluwa abaatya nedda ffe kati ennyimba mwe muziddira ne muzitunuza abantu n'oyimba oluyimba byabanene ate ogenda okulaba abatono baliyomba linda n'olulo lujja nze ennyimba nnyingi nsobola okuba n'olwabatono okitegedde kati just ffe baluyita akagato gwe katuka yakola ki yakatwala teri nti target ebintu mu nsi mu ebiri byonna so katuba tukuba mu bantu baffe toki kulaba we sing about what people can relate with so embeera nga bwetambula eri freestyle musajja agambye Gladiator bigambo oba obiyiiya bimu bijjirawo wennyini wooli ekijja ku bongo kye kijja ku kazindaalo tebiba bitegeke so jawulira akayimba nga just ebadde freestyle naye nga bw'oba gw'owulidde ng'olina gw'omanyi kati bangi baatya bano abato nga muto ddala nga mujimbi muto n'emyaka nga sinadde Gladiator tugere ku Tycoon beautiful piece beautiful song Tycoon Hustlers Anthem mukimanyi ozibiriza booti n'olaba limozini nga 8 genda otunula booti nga n'emikwano tolina egy'obwereere osegera so kayimba kazamba youths hope kuba naffe tetwava mu nsi nti twava mu ggulu nga tuli bwe tuti byetutufuuse tubikoleredde twabirootanga ne tubiteekamu obudde ne Mukama n'atuwa omukisa ne tukolako bye tusobodde okola ki okola senyimba bwe zityo ziba zikyetaagisa abantu baddemu essuubi ali wansi ategere nti ajja situka kuba naffe twaziwulirira ku bakulu abatusookawo zaatuyimusanga emyoyo ze zitutuusiza wano yes so Gladiator tutunulire nga tudduka night eno omuyimbi atudde eka alaba ali ku TV yeekiririzaamu akola atya okuyimba ku night eno era kyetaagisa ki netugaba chance era chance buli mwagifuna abayimbi basinga bayimba abato because twagiterawo bo ffe tuli okutunula mpozi nakubafuba freestyle nga olwaki tukozere nankopi si kubakuba freestyle bo bayimba ennyimba zaabwe tuzimanye tumanye kiki bali era tubayambeko kyekyatuteesawo night eno era tujjanga kubaawo n'abayimbi ab'enjawulo n'ab'amaanyi ennyo kuba Team Good Music tunoonyera abayimbi balungi okyegedde tubafune mu ggwanga tusobole okwongera eggwanga mu industry ya music eya Uganda okyegedde bwe twali tujja nga Team Good Music nga nkopi webagamba kiza twaziza kuleeta music mulungi mu Uganda naye tusobola muleeta nga tuli ffeffekka oba tulina okwongerako amabujje temuwaaka okitegedde tulina okwongerako amabujje n'abaana abalala ngambata waliwo akataleke ka King waliwo obadde mu kuwa freestyle waliwo abaatya beebaluwa abaatya nedda ffe kati ennyimba mwe muziddira ne muzitunuza abantu n'oyimba oluyimba byabanene ate ogenda okulaba abatono baliyomba linda n'olulo lujja nze ennyimba nnyingi nsobola okuba n'olwabatono okitegedde kati just ffe baluyita akagato gwe katuka yakola ki yakatwala teri nti target ebintu mu nsi mu ebiri byonna so katuba tukuba mu bantu baffe toki kulaba we sing about what people can relate with so embeera nga bwetambula eri freestyle musajja agambye Gladiator bigambo oba obiyiiya bimu bijjirawo wennyini wooli ekijja ku bongo kye kijja ku kazindaalo tebiba bitegeke so jawulira akayimba nga just ebadde freestyle naye nga bw'oba gw'owulidde ng'olina gw'omanyi kati bangi baatya nga tudduka obaka obusembe eri bannayuganda n'abayimbi abato abyagadde okufuna omukisa and sif management ne Gladiator ng'omuyimbi wano wenyini mu kamera wakati obaka obusembeyo bwenyinza obagamba bannayuganda mbagala nnyo abanjagala ekigere wabula batanjagala nammwe mbagala naye temwekakaate ennyo mmwe kunjagala kuba temunnatuusa kunjagala okitegedde kati kitegeeza mujja kunjagala mu kiseera ekituufu nga kituuse abanjagala bangi nnyo watanjagala just olina obuzibu bw'olina okitegedde oba olina ennuguzo z'olina naye bannayuganda bangi batwagala because bye tubawa babinyumirwa ntegedde naye mubawabya mu abantu abasatu oba 2 nojjayogera ebigambo bye ng'olinga agamba nti eggwanga lulwadde linjaga kumbe muli 2 okitegedde muli 2 mwekka balina ne balina kano kubagamba ffe twasalawo kino naye ng'ayogera atypingisa ssimu ye ng'olowooza balinga 5 ng'ayogera naye nga tubasibudde mwana katugende tukola emirimu emirala
Barista Coffee School and Cafe somero ligenda okubangula okufumba kawa obika ebyenjawulo omuli cappuccino, espresso, mocha n'ebika ebirala nkuyanja. Okuno nga kwatadde n'okubangula okumixinga juices ebika ebyenjawulo omuli smoothies, milkshakes, mojitos n'ebika ebirala bingi nnyo. Tukuwa certificate ng'omaliriza emisomo n'okuyamba okunoonyeza wano emirimu mu Uganda pozi nga kwatadde n'emitala w'amayanja. Ate nawe ayagala okuwummulamu oyaniririzibwa wano ku Barista Coffee School and Cafe ofune kajuisi ak'omulembe ne kaakawa akafumba obulungi okuzaama. Naawe alina omukolo gwonna munange tukolaneko mikolo faba Barista Coffee School and Cafe atwetaaze tutuukirire ku ofisi zaffe tusangibwa Nalukolongo opposite ne Haz petrol station okumpi n'ekizimbe ky'Amakanga oba tukubira ku 070 777 44 12 owa WhatsApp yita ku 077 85 56 45 Barista Coffee School and Cafe. Silverback Lounge au kusalama road chekifo ekigenda okukuwa emirembe gwateekateeka birthday party. Tulina meeting za kwanjula jangu tweyune. Tulina restaurant efumba emmere ya wano ne bunaayira. Tulina washing bay emmotoka evaawo etukula n'akafo akalungi ak'okuwummuliramu. Tulina kakaawa kalungi kale gwe wenna ateekateeka omukolo gw'engeri yonna weeyune. Silverback Lounge ku Salama Road okulira na Makindye Secondary School. Tugoberere ku social media sites zaffe ku TikTok, Facebook, Instagram ngera tukola essaawa 24. Tukola deliveries ku Jumia ne Glovo. Tufune ku noti 755 322 755 noti ngeyeri ku WhatsApp oba noti 2 noti 994 emu mugemu. Silverback Lounge, the peak of enjoyment. Nga tugaddako Gladiator King of the East ekikumba masavu nga bulijjo atagwanga mutindo kosa mumbeera yonna ndowooza funa ngeri kwata mpulapula kosa ne Gladiator musajja assalamu alaikum seeka. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuba tulaba akantu musingo tekava so King ogamba otya bulungi kulikayo mu kibuga navaayo ombuzeeko nga noonya sente kasola nga mbuze ngomanya ndi zinoonya yaman. Lwaki Gladiator mwafuka nga balongo buli wabeera wobeera? Gladiator muntu mulungi sina nnyo kye namukolera neyanjagala ng'omuntu ate nga munsi bangi betukolera n'ebinene era n'atakwagala kati omuntu akwagala aba mwangu wakwagala. Gladiator muganda wange twavuka baluganda tene tusanga nti ffenna tulina passion for music so twogera olulimi lwe lumu music language n'ebirala muganda wange yaman. So Gladiator Palaso kyamaki kyalina kiki wamusimamu okusinga abimbi abalala? Palaso bingi ebyalina kyede so kali talented ne mu ggwanga olaba abasajja abalimu nga b'amaanyi tusaba twogera ku linnya Palaso. So naffe ng'abantu waliwo ebikwatagana omanyi mu bantu waliwo ebibakwasaganya mu mbeera zaabwe bo nga bo waliwo ebibakwatagana ne baba nga bafaanagana. Then Palaso embeera zaffe zifaanagana mu kyova olaba tulinga baluganda because muganda abeera muganda otaba muganda wo kyaliwo yabeera muganda because kyaliwo yobeera naye buli lunaku atasomanya obuzibu osobola n'omukubira n'omuganda mugamba nti muganda wange ndi bubyenjala ennuma sindika atlist ezokulya zensooka ezifune okitegedde naate ye muganda wo bimugamba agenda kukusekerera gaye banna oli muganda wange INC yamukuba okitegedde naye kyaliwo tasobola bigamba agenda nyiga bunyizi simu bayeewole wanaba tazirina ateekewo kwaga kyali wange ankubidde akasimu ako. So Gladi wano otandise night etutumula ebitone by'abayimbi abato nga Sinad eri King of the East oba omusiime lwaki ku Castro era lwaki mabbali w'ekibuga abamu babisitandika mu kibuga wakati? Castro oluguudo lwankweba kuba ndi mwana w'emubende gweta mubende yensonga lwaki ne nabadde enkola night natandikidde ku luguudo luno oluguudo olutwala kubanga n'omusajja gwendi naye okimanyi lulukola ki lulumalayo okitegedde so kati yensonga ki nakiteese ku luno oluguudo nakiteese mu bifo tugenda kwetoloola naye nadde nyina tutandika ku luno oluguudo lwaffe okitegedde naye siyakola kintu kirala kyonna
kuba ffenna tula ebitukwataganya alina gumuyita King of East nate lwe luguudo lwakola ki lwava gyasibukira gye bamuziika okitegedde. So King of the East gwomu ku bantu abatunulidde talent empya nga zijja n'oyamba ku talent empya nga zijja omuli abayimbi bangi besitajja kunokolayo. Lwaki obadde against supportive kuba abantu wetusupportinga talent tuba disappointed tuyambye abantu bangi okutte ku bantu bangi abamu ne boogera bingi abamu ne balwana lwaki again this time oli supportive eri muganda Gladiator n'ekintu kino kiba kyatandise. Gladiator kati ate yense mumanyi takyalimu abo kyovolaba yakoze ne night ate situla ekwata ne ku balala. Naye leero nze ekisinza okunnyumirawo gabanako stage ne Baby Zoe wate kati be bayimbi awo bennyene kiragidde ddala ekifaananyi kya night kivuddeyo. So it was very amazing ogabana stage eyo ebyo ebinzizaamu amaanyi kati olaba Baby Zoe alina buzibu namuntu ki abantu abamu obuzibu buva kuba abakuza kati katukuze ne kuba Zoe tulabe nga ffe